waka bito waka na nawe. Hey, chichi choma nyiko, chichi choma nyiko pambo. Bango sumululo muksa. Nze saba chingumu kama bungungu kola. Nze Danjelo Busulwa, ndi muyimbi aimba enyimba eza gospel. Waliwo bintu bitano byemmanyi era nga nzikiriza nti temubimanyiko, era olwaleero njagala okubibabuulira ebintu ebyo bitano. Bwatudde awo ogenda kuba nga otandika okubimanya okuva na leero. Walalalala towakana nawe, ndi wakabi towakana nawe. Ekintu ekisookera ddala, ewaka waffe tuli abaana bangi nnyo. Abantu abasinga obungi beewuunya, naye ffe tuli abaana ana mu bana. Era nze ndi wa 38. Mu maama waffe tuli abaana 9, naye wali abakyala abalala. Kuba taata waffe yalina abakyala bangi nnyo. Ekintu ekyo nkakasa oyinza okubadde tokimanyi ngeri tokisuubira, naye kati okitegedde. Walalalalala towakana nawe, ndi wakabi towakana nawe. Ekintu ekyokubiri, taata waffe engeri yalina abakyala bangi, ffe twakula nnyo na maama waffe okusinga, ate twali bangi era naffe mu maama waffe, kati nga tulina eddalu lingi. Nze nzijukira mu mwaka 98 nali mu senior 1, omwaka ogwo gwonna nalya fizi zaago. Era muzeeyi yeewuunya nnyo ku end of term eya third term nga ripooti siina. Awo nno emiggo nnafuna mingi nzijukira, naye abasinga obundimizo gwambadde temukimanyi, naye kati gwe okitegedde. Walalalalala towakana nawe, ndi wakabi towakana nawe. Chichi choma nyiko, chichi choma nyiko, fara chichi choma nyiko. Ekyokusatu, bwe nasalawo nendo ko kamo 2004. 2005 nali mu vacation ya senior 6. Nasalawo nengenda mu Glad Tidings nensoma theology era neba ordained nga ze pastor. Ni abantu abasinga obunyumizo kwambadde temukimanyi, naye an ordained pastor, era ebintu ebyo mbitegeera nnyo nabisoma. Walalalalala towakana nawe, ndi wakabi towakana nawe. Ekintu kyoyinza okuba nti obadde tomanyi ekyokuna ekinkwatako, mu mwaka oguli ogwaggwa 2012 twali tumakinga 50 years of independence, Danjelo Busulwa naweebwa opportunity parliamentarian choir ne mbawandiikira oluyimba lwe bayita Ebenezer Uganda, naye lwabalemu okuyimba ba MP bammwe ne batusasula. Danjelo Busulwa, Judith Babirye Gravity n'abayimbi abalala bangi ne tuyimba oluyimba olwo gamba nti Ebenezer Uganda. Naye bwe twaluyimba ku prayer breakfast nga tumakinga 50 years of independence, lwanyuma nnyo ne lubasanyusa nnyo, ne basalawo ne bampa Schengen visa eno eya European Union. Naye emyezi mukaaga egyo gyaggwako gye bampa nga sisobodde kutambula, nali bize nnyo neggwako nga sisobodde gitambula. Ekyo oyinza okubadde tokimanyi. Walalalalala towakana nawe, ndi wakabi towakana nawe. Chichi choma nyiko, chichi choma nyiko, fara chichi choma nyiko. Ekintu ekyokutaano kye nsuubira nti oyinza okuba tomanyi ate nga kikulu nnyo mu bulamu bwange, naye n'emikwano gyange abatera okuntambulira ku lusegere tebakimanyi, naye ggwe okitegeera olwaleero nti nze Danjelo Busulwa kwanalokoka ndi musajja mukulu. Obulamu bwange bwajjula eddalu pitirivu nnyo mu myaka egyo egy'obuto, era neesanga nga nasobola n'okufuna girlfriend, omukyalo oyo gyali, era nasobola okumufunamu abaana babiri bakulu era basoma, naye abantu temukimanyi ate ate okitegedde. Walalalalala towakana nawe, ndi wakabi towakana nawe. Waliwo ensonga lwaki mukama tulesewo mu bangi, waliwo ensonga atulwaniridde ne tuwangula balabe. Waliwo ensonga lwaki mukama tusukulumiza ku balala,
oluyimbo olukunyumire ebyo bintu ebitano byo ensubira nti obadde tomanyi kunenga ate bikulu nnyo era nze mbirowoozaako nnyo mu bulamu bwange mukama akumpera okukisa tova ku Bukedde TV 2. Ndi wakabito wakana nawe.